Uganda lifestyle muri mutami kono jange muri kwanga mtu wangalira kono kwanga mtu goberera mwebale kubera yo mkwano gwe ngobaita Kasumba Ivan Oliotia Sechito Godfrey Geoffrey Oliotia sako ne Zahara Akasabi Akasasabi Zahara Akasabi good oluvanyo lokubanga bobera nyo mkwano omkwano kuchankala nakwesele singo nyiga kunyiga kuno kulabidwa omchala Irene Ntale. Ntale ono kuvali yava mu sangu za veni bintu tebimutambuli ya bulungi denaka tono. Bwatyo yavayo nafuna omusajja ogwe bayitanga Jonah. Jonah Chieyo. Jonah ono yali na nanyini kampani gye bayita Fortius Marketing yateekanga comedy wali ku Laughters. Mm. Yatunda nnyo mbiseera ebyo bya last year 2017. Mm. 2017-2018. Naye oluvanyuma Jonah Chieyo ono ndoze nimumononekako n'asalo n'agenda mu America. Ebwero ebulaya gyawangaliza obulamu bwe. Ono ye mvubuka yasigula Irene Ntale okumujja ne mu Swangs Avenue nga amusuubiza eggulu ly'oku nsi. Bwatyo baatandika okupepeya nga tebakkwa kugwena mu America kugenda Europe nga bagenda badigida babiri. Nendo z'oluvannyuma omukwano ne guggwawo tekyo kino bagambyeko eggulu nti abasajja batalina mannya bakuwa n'abayimbi bano okubakolerako erinnya. Jonah Terry yali amumanyi era bwatyo yavaayo n'akola erinnya n'agenda. Wole eggayo omulago bayita Bida, Ivan Bida naye yamwagalako. Kati okuva olwo lwe baayawuka ne Jonah n'oyo Ivan Bida nga nakitadde omukyalo ntaddanga munnyo okulabibwako nnyo n'abasajja bali serious mubadde nga mujja mumukutiza ku Ray Signature naye n'atuga nti Ray Signature muwandiisi wa nnyimba zeera mukwano gwe nga obone mukwano gwo ekyo ne mukibuusa amaaso omukyalo no bw'atyo ali awo nakiyombekedde watyo watyo ekyatusona okuba nga Bad Black yavudde n'amulangira obwenzi nti singa si mwenzi lwaki singa si malaasi lwaki tafumbirwa. So as per current omchawo no afudde nateka ku Facebook page ye ku mikutu je na kakasanga bwanyuse ensonga za basajja aziumunde mirembe asazo bwatyo akolebe mtu ala maso ye umuze. That is the case with the beautiful Irene Ntale. So that is the case kale Uganda lifestyle edige ku lifestyle nkola naye mpumudemu ate tudabe shidako ku Linda Jasmine ya bide muziki na tu stamina.